Omuziki guli omu kasonsola ndaggu agenda kuba basalako saabina MC Kayingiri. Lindako. Kati naye gwe naawe mpaamu obudde. Kino ekintu nakisasulira ssebo sifirizende wabwereere. Gwe ssebo tolanga Yo. nswa, tolanga Leka. butwa, tolanga butwa. Sooka olindeko. Olanga muyimbi wa kabi nnyo k'omuliro. Oyo muyimbi sagala mukyukyuta nnyo. Olanga muyimbi wa kabi. Kale Tolanga butwa. Kamulangirire. Eranga. Naye DJ Byuma oli steady. Eh, tuli Kuba nze steady. ngenda kikolako. Tuli steady. Ladies and gentlemen. Yeah. Essaawa eno yennyini tugaba batuusako MC Kayingini. Yeah. Ssaabasajja saawa eh? Kwatamu. Eh? Lwaki oyogera ng'ejjembe? Mpozi oyogeza bingi. Anti njogeza bingi. Osookedde mu jjembe. Kati njogeza ani? Oli mu jjembe. Kulaga omuniga bw'ayanjula MC. Eh, yanjula. Mujabale mwe bakyali mwebale salako mwana. Laki? Nze ngenda bakubako omuyimbi. Asinika mwana. Muli steady. Tuli steady mwana. Temufuuyirwa butebe. Mulo, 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 fit naki? MC Kayingini yingirawo. Ategeeza abantu bategeeze bagambe nti no MC Blues nze kenyini nya ekikute. Yeye yennyini ali mu kwasa bale manju. Yes, mutalevu MC Kazeeyo oligina ne mwazali wano. Uye eddoboozi. Abakuba muziki akukonkona raga. Kati essaawa eno ngenda banjulira omuyimbi. Yeah. Ali eri yeefumba, ali eri atokota. Okitegeera? Akuba Yes, ekikale. okay. Essaawa eno yennyini nnyini mujebale bassebo. Kale ssebo. Banyabo mwakalidde dda. Yes, okay. Okay. Ure eddoboozi lya MC Blues backstage right now. Gonna be my surprise. Aya, aya. Yeah. Kale, kale. DJ, tune, MC Kayingini. Russia. Hey. You yo. Ah ah. Eh. Kisiru. Kale, munatusonyiwa. MC Kayingini empale ebadde egudde. Nasooka naddayo. Ebyuma bisose gwa mazzi. Olusonyiwa. Kale tulaba ekiyanja kigenda kizannyira mu ki? Mu kyuma. Kakati nange omuyimbi owakabi namba 1 omu bw'ati. Omuyimbi omu bw'ati. Akikubye amawanga Ladies gonna. and gentlemen, musooke musiriikirire mukube mugalabaagala. MC Kayingini already in the street. Kwatamu kazeeyi, kwatamu. Nnakutedda. Obadde okimanyi nti MC Kayingini akikubye amawanga gonna. Wow. Akikubye ekyankima mu kamwanyi mu kibizzi ne munda z'abazadde. Bannange akituuse ne munda z'abazadde. Kale, ladies and gentlemen, DJ MC Kayingini. Aha. Yeah. Wangi. Atuse. Omutima ne gutuje bwongo ne butawuka nze nandinze. Atuse. Oba aliyo. Nedda aliyo. Atuse. Bangambye taliyo. Mumuleke omwagalwa wange. Atuse. Omutima ne gutuje bwongo ne butawuka nze nandinze. Atuse. Aliyo. Nedda aliyo. Bangambye taliyo. Mumuleke omwagalwa wange. Kefunyano kiwedde. Kona. Nagala kyonsege mbadde ndokyagabirwa leero nga kutudde. MC. Yange kiwedde. Saala zange Mungu akulidde. Nali nalayira butagwa mukwano. Kona. Kumbeera mbesiga enzize. Kona. Mutuufu yono alina muze nsikasika. Nagezaako mbalire naye laavu y'ekigakiga. Kona. Kiramu ng'esimbye. Atuse. Ali mutuje bwongo ne butawuka nze ngalinze. Atuse. Oba aliyo. Atuse. Aliyo. Atuse. Bangambye taliyo. Omuleke mwagalwa. Ojje muzika Yakoleyo laavu y'olugendo otwala. Bwe biba kutebera pasenja yeddebuka. Ofuuse maaso gange. Amaanyi gange. Amatu gange. Abaana bange. Sirikyejjusa ndayira mpungu omutima gwange eno gwe gugubira. Ondeetera essanyu munda nemba n'ebinyiiza laavu yo kwe ngumira. Kale, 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 kale. Ensonga gimasabe nga bayira byonna twala. DJ, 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 DJ. Pulo, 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 pulo. DJ, sokojeyo, sokojeyo. Sokojeyo. Gwe muganda wa. Abali mu VIP mugamba mutya? Seka. MC Kayinde naki? Number 1 superstar naki? Sategedde. Aha. Mwampisa ku mukolo gwa kunyumirwa oba gwa bafiirwa? Guno si mukolo. Oba mwabatolo mwaba mutya? Anti nze sinabitegeera. Tuli ku Setala Bonita essaawa zino no siteegi. Kati nze mbadde mmanyi mubisa ku mukolo gwa bafiirwa kuba siraba muntu n'omu asanyuse. Kiki ekigenda mu maaso? Ije obwedda akayimba akalala awo tuweemu. Katonda bakayimba kalala. Sooka Okikoze otya muganda wange, okikoze otya okuba omuziki okukyamula bwe gutyo? Omuziki guno kakunnyonnyola, omanyi ntambula ne bodyguard. Otambula ne bodyguard? Kale kale, Omanyi omugaga tabula kubala ebeesi. Bannange. Ebyaddala. Kiki kino? Newaaba bino ebibi bibanga Sokojje, enswera. sokojje. Okitegeera? Kiki kino? Muntu. Gwe oli mulamu bulungi? Muntu. Tondabisa, tondabisa. Ne bannange. Abasajja mukoze Abantu ekintu. bategeeze bagambe Mukikubye. Abantu bategeeze bagambe nti no MC Bruce wendi. Mutale MC Bliss Sayingina, Hello, hello, Jajja Fiji. Kaze, original names MC Ladies there kuva mu Chief Kasolo Uganda. Sente zammwe, Okitegeera? sente zammwe. Katusa abantu basabbule tubakuba omuziki gwonna gubeere Sente nga zammwe, sente zammwe zikunkumuka Sente muzitereeze. ezo sente zimala bumazi. Toziramu. Sente zimala. Muna mwassaamu nnyo sente nnyingi, muzitereeze nga muzitereezangamu mpola mpola, kitegeera. Okay. Kikuta olina amagezi, akatwe kakulinga eppeera. Naye baatunula, si ggwe muddugavu. Sinza mugezi ennyo. Oliko omupiira gwa Okitegeera? Wilbaro. Omwana bamuzaala bamutuma amannya ameka? 9 10 n'ago. Eh? 10 n'ago. Ewuwa mu Uganda oba? Obadde okimanyi? Eh. Nti nno n'ebintu ebisinga okuwooma biba n'amannya mangi. Eh? Okugeza Eh. empuno. Eh. Omanyi amannya g'erina? Erina amannya ameka? Nga 100 mu ago. Sooka ompeeko kalaaga. 4. Eh. Sekkoteka. Aha. Mwana mugimu. Aha. Tinkanku tinkene. Aha. Bigu, bigu, bigu. Eh, nga waddeyo. Butale tuli kusanyuka, kusanyuka mu comedy. Kuveeko. Okitegeera? Bw'obanga otwagala, genda oteekemu ekigambo ku YouTube yo. Teekamu ekigambo sanyuka mu Kaakati kola comedy. Oba oyagala music, Kola bw'oti. teekamu MC Kayingire. Muli mwonna mwonna. Mwonna mwonna. Kola bw'oti. Ya. Tuzinemu. Tuzinemu. Tuzinemu abantu nga show egenda maaso. Tulina ebinyuma bingi nnyo. Amazina ogamanyi bulungi. Bonna tubiibyemu. Wali ozinyeko ng'Omuganda? Iyo Omuganda mmanyi bw'azina. Omanyi okuzina ng'Omutooro? Bonna. Ate Omunyarwanda? Bonna, mama wange Munyarwanda. N'Abasoga? Tata wange Musoga. Soka otuweemu, tetujja kugira. Soko kubana yimba. Eh? Tusooke tuzinemu abantu ffenna lumu. Ffenna tuzine lumu. Aye. Naye nze ngenda kubiibya ebyo byonnimbalimba, ebyokuzina sibimanyi. Gwe tosobola kukuba kikalu, gwe engoye ezibiibya, laba engoye ezibiibya ne ffiga eriko. Eno effiga yesobola okubiibya ssebo, va mu ebyo. Eno ffiga ezina. Naye omanyi ssente eziri mu eno engoye? Va mu ebyo ebigoye bikunkumula, ebigoye bya wirubaalo. Eno abitunda agw'ensimbu. Eh, mama nnyabo. Kale DJ, DJ, njagala otuwa akayimba ono omwami mulage nti nno nze sikoba kwambala bwambazi kunyuma bunyumi kuba nabakyala bokka. Omanyi nze nzeka akasajja akalina figa eweweteka ng'ate erabikako. Figa ki eyo? 8. Sia. Mwana wange ng'ateeka engalo ku figa. Eno figa 8 bulijjo gye banyumyako Eziyinza abatagirabangako. okukunjibwa. Sebeza kamera obalage figa 8. Tegeeza abantu obagambe, aha, Babadde kuba. tebagirabangako yeeyo. Yeeyo. Bwe kasita obanga onneetaaga Kazeeyi original names oba ofuna oba ku YouTube oba ku ki, gweteekamu Kazeeyi. Sanyuka! Kale tukikube. Ah, Awo ogambe kakyako, tukola ki? akubye kakyako. Kawe piiki, kawe piiki. Sooka, so, gwe, tubalemu amagezi. Tubalemu amagezi. Tolowooza nti nali mukubira beewaabwe. So tuli wa, tuli mu kibuga. Tuli mu kibuga. Eh, naye yakoze ku kyemizino n'atereeza. Kuba, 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 kuba. Kale. Wasooka. Aha. Mukazina nga tuli mu feeling, ka feeling ako akayimba ssebo. Okitegeera. Kona, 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 kona. MC Kayingire. Okitegeera. Atukube ku dance floor. Okitegeera. Kawe piiki, kawe piiki, kawe piiki, kawe Never piiki. mind. Lazina dda. Sokola bw'omugongo. Kawe piiki. Naye ggwe. Eno, eno, eno. Kiki ekyo ky'ondeetera? Nkugoberera. Eh. Laba, laba, laba. Sanyukamu. Woo! Sinnaba, sinnaba nde. Gwe. Ah, ah. Biki ebyo naawe? Wano waliwo abaana. Eh. Ozina nnyo. Nyokuba mwenya, nyokuba mwenya. Tokuba lumbe, tokuba lumbe, tokuba DJ ojja kukubwa. Kakubirawo, kakubirawo, kakubirawo. DJ ojja kukubwa, ojja kukubwa. Kakubirawo. Eh, gwe. Mama nnyabo. Eh, eh. Kwatamu, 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 kwatamu. Ozina dda. Gwe. Lindako. Ako Okwo kwe bayita okola ki? Oyabadde Muganda. Kati okuba kutakola kikubadde okola. Kuzina. Oyabadde Muganda, kati ngenda kuzina nga kiyamani w'Ekiteegomba. Kiri kyalo kiri eyo wala nnyo. Ekyo kyalo nze kya Tozina abekyambizi. Langa chairman w'ekiteegomba akuba omuziki. Ladies gentlemen, oyo abadde chairman omuganda. Eh, kati langa chairman w'ekiteegomba. Chairman w'ekiteegombwa naye. Ekkooti ya chairman eriwa? Ani alinnya mizindaalo? Munamala kapetayiti. Gizingulule. Leero kambawe ku kyasa omuwagizi ajja azingulule waya eno. Omuwagizi ajja azingulule waya eno. Waba tewali muwagizi sijja kuzingulula. Ssebo. Omanyi nina gye nagenda eyo nemba ku chairman ekyalo kiri eyo wala. Bakiyita batya? Kiteegomba. Waliyo omugagga ali eyo. Ebyalo biri mu nsi. Byalo bingi nnyo. Waliyo n'enda z'abazadde. Waliyo ebiri eyo wala. Chairman w'ekiteegomba bamusanyufu nnyo ate akuba omuziki mu lofiiti. Akati yanga chairman w'ekiteegomba. Ladies and gentlemen, Kuba chairman w'ekiteegomba. Tugenda kuba tubatuusako chairman w'ekiteegombwa. DJ, muteremu tune. Chairman w'ekiteegombwa ku stage. Yeah. Kale. Ajamba gentleman asooka kumanya ki kigenda mu maaso. Jeya. Jeya, sasirira mu bantu. Jeya. Asooka kumanya ki kigenda mu maaso. Oyo chairman w'ekiteegombwa. Agwa mu kwata mwawo, kwata mwawo. DJ, soko. Kwata mwawo. DJ, soko. Agwa bugwi. Omukolo ye agwa bugwi. N'asooka bagamba, bannange abantu mwenna social distance, mwewa amabanga. Oyo chairman. Mwewa amabanga. Twategedde nti nno kuno ku kyalo kuliko ababbi. Omanyi nze nina omwana wange alabirwako. Ye Kagali. Kagali mwana mugezi nnyo. Kagali musajja mukozi. Chairman, galubindi zigwa. Galubindi. Chairman, tereza galubindi. Galubindi aba yazirabidde empewo ebeemufuuwa. Okay. Empewo ebeemufuuwa. Kale tugende mu maaso. Kakati chairman bamugamba. Chairman ziniramuko ku batuuze baba ku kyalo. Okay. Mugambe. Chairman. Langi. Ziniramu ku batuuze abo ku kyalo abakuwa obululu. Bazininemu? Soko baziniremu. Kale bakubira akayimba. Ne bannange yakoze ku kya tenti. Sente zammwe zikunkumuka. Sente zikunkumuka. Kuba chairman azine kuba. Kuba. Chairman, soko ziniremu abantu b'ekiteegombwa abakulonda. Muwe chairman omugalo! Leeta mutabani we Kalemeera. Langa mutabani we. Chairman alina n'abaana. Alina abaana. Langa mutabani we Kalemeera. Kale. Boola n'abaana. Langa. Basebo ne bannyabo. Essaawa eno tugenda kuba tubakubako mutabani wa Chairman Kalemeera. Langa, langa. Kuba akayimba ka Kalemeera jazz ne. Oba olutimbe muluggyewo. Olutimbe Kale. Kale. Kalemeera, Kalemeera. Kalemeera yingiddewo. Oyo. Mutabani wa Cheya. Anna. Kiki kiki. Maama nnyabo. We. Mutabani wa Cheya. Ssebo nga bw'osina amasawo gayigira wa? Ani akuzaala? Ani akuzaala? Banna. Gwe, taata wo gy'ali? DJ Bulo. Naye sinategeera. Katubire ku mukazi ng'oli nga nkusinga akabina, buno bubina bwe buliko buno. Ne bannaye kana gwe olina figa. Mulolaayi. Nze bwena sinawo kwetegereza. Ate wegenza omukazi alina akabina bwe kati. N'ogenze n'ozinisa mutani wa Cheya. Wuliriza. N'okola oti, n'okola oti. Ne nga tebiigwe. Weegendereze nnyo. N'okola oti, n'okola oti. Weegendereze nnyo abakazi. Ne ŋŋamba nti nno. Nyoko, toŋŋamisa. Ondabisa. Yes! Bwerabayo Yeah. bw'okwananga omukazi Eh. alina akabina modula eno tayipu eno Eh. abakazi babalungi nnyo bw'omuteeka mu buliri abuliramu Soko nyinyonnyole. Eh, alina- Abuliramu mu ne ngeri. bwagenda mu ttooyi Eh. akakazi akapama ennyo Akabina kalaga abantu. bigopa mu mawiiki Eh. apama mu ssaawa egi nze mba ntambulatambula eyo wansi eyo Eh. eyo mukyankima N'okola otya? nze jangu akkakkana k'abendi Eh. kana kalungi nnyo Mm. nkatwala ewange Aha. nkatuusa Eh. nga obimanyi naawe Mbitegeera. nkaleka mu nju Soko lindako tonyinyonyola byabaawo Mm. ng'okatuusizza. Sigala mbigamba. Kati genda mu maaso. nzira mu nju Mm. ngenda wabweru Eh. ngenda okukola emirimu gyaffe ogimanyi Nkitegeera. zamasi masi masi Ne bannange. Emmese zizungira wano. Ani yatigisi? gwazirinnyamu Eh? gwazirinnyamu Anti basika nnyimba. mbadde nkyakugamba Eri. emirimu gyaffe ogimanyi Okitegeera. Emirimu kale nyinyonyola emirimu. Emirimu gyaffe okola ki? Nkitegeera. Ogimanyi emirimu gyaffe zakola ki? Gyakwezinyazinya. Za masiini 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 Kuvuga boda. masiini Esala obudde. Kale. Oli mu China VJ Junior firimu agivvuunula. Okitegeera. Eh. Ntandise. Yogera Oluchina. Ntandise. VJ Junior. Yo. Kati gye Junior Gwe mu China. Tusokawo bulango. Tusokawo bulango. Kati Junior asooka n'akola ki? Eh. N'alanga. Eh. Naga nti nno ng'oyagala nno firimu zaffe zino mu mawanga. Ogenda funa ngu munno waki wa wa wa. Tandika n'oteeka nti nno tugenda kujja nfaayo. Bagamba nti ebitini 14 the Dual Monarchy. Yagamba nti nno waaliwo ekitala ky'olunnyini mu kyanga. Ne batubagamba nti nno Gaspias emabega, Richard House, bonna bali tugenda mu maaso. Wa wa wa. Wansoma Muchena yagamba nti nno kino ekitala kyali kya famire emu. Ne bagamba nti nno kyalo Kiteegomba kyali kifugibwa omusajja omu bw'ati. Najja agamba nti nno Ekyamandani yali yesimbyeko omusajja atamusobola. Wa wa wa. Yali kayingini. Naye kayingini atya buti? N'amunyenyeza ensaasi. Yali akirowooza ekyo. Naye nga omusajja yakikola. Wa wa wa. Noluvijja ki? Junior. Junior. Yes. Kati Jingo. Eh. Sabula. Nze Jingo. Yeah. Gwe mu China. Okay. Yes, okay, yes, okay. Kana kabla naka msana ngoji kana kabla lisi. Tugenda maaso naka kabla msana ngoji ngo. Salongo. Yeba Jingo. Ate baba bazoogerera. Ekitegeera. Baba n'enjawulo. Esebo. Kitwale nti gwe firimu nze vijje. Okitegeera. Kati gwe firimu ova eri. Nveeri. Ova eri. Ha. Wajjanga komando. Nze njogerera. Abantu basasudde balaba firimu yaabwe tuli mu movie night. Kale. Kitwale nti nno gwe ki? Gwe firimu kati. Yes, okay, yes, okay, andika butandisi. Nagamba essala ng'ojinga, nagamba nti tusinzidde eno Kiteegomba. Twandika ne Lord yajja adduka. Komando yajja adduka n'asibira wamu. Komando n'asooka yeekyanga. Komando ne yeekyanga. Komando n'akka wansi. N'akuba press up 15. Kuba. Press up nga bw'akuba. Komando yanyiiga. Kuba nnyoko omuliro. Kuba. Komando yanyiiga. Komando yanyiiga yasituka. N'anyiiga omulundi gumu. N'aggyamu essaati. N'agikasuka eri n'abakyala. Wow, tugenda maaso. Tugenda maaso. Firimu teyomba. Firimu teyomba. Firimu teyomba. Nedda ssebo. Eno firimu leero keyombeko. Aye ne firimu teyogera. Kuba firimu teyogera. Komando yatandika okwecangacanga n'aggyamu engatto, n'aggyamu engatto. Naye nga komando ono ebigere alina bina, embuto eri mu njala. Komando ne yeekyanga n'aggyamu omusipi. Tugenda maaso. Firimu abantu basasudde. Komando n'aggyamu omusipi. Komando n'aggyamu omusipi. Komando mu kuggyamu omusipi yabuukabuuka. Jamu omusipi, jamu omusipi zinagulaba. Komando n'aggyamu omusipi, yabuukabuuka nga akawanise emikono mu bbanga ng'abuuka, sagamba kuzina, sinnagambako kuzina. Komando n'abuuka, komando n'abuuka, empale yaganda okugina n'embaze. Kwa empale komando n'aggyamu empale. Tuli mu kkomera. Ssebo komando yagaanye. Firimu teyogera. Komando n'abuuka, n'aggyamu empale, n'aggyamu empale. Jamu empale. Tuzannya comedy. Naye nga batugenda maaso nze MC Blues kalikola bwoti. DJ DJ yamutuweeko akayimbako, DJ yamukuweeko akayimbako. Tugenda kukola bwe tuti. Waliwo abayimbi bano wammanga. Waliwo omuyimbi Omuganda, waliwo omuyimbi Omutoolo, waliwo omuyimbi Omusoga, waliwo n'omuyimbi Omuki, Omulukwala. Tereza microphone y'ono. Gitirizi microphone ye. Aha. Kaakati osooka siba mpale nange olina empale ey'ebbeeyi ovudde nayo kuva dda ng'okyasoma primary ku Kiteegomba bazadde ne kaakati okyagirina. Empale eno ya bbeeyi. Yali ya bbaasa. Naye wansi ogiyamu ebinyeebwa kati Bagimpa muwi nga kirabo. Kati sikola bwoti. Tugenda kuyimba. Tugenda kwawulawo. Ani ani? Okitegeera. Ani asinga? Era nze asinga namba 1 Ku kaze. Muganda. Ku Muganda. N'omutoolo. N'omusoga. N'omunukwala. Ani asinga? Okitegeera. Okitegeera. Omuganda. Bonna bayimbi. Kitwale butwazi. Obosibe empale yangu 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 yangu. Empale ogimaze. Empale ogimaze. Kitwale butwazi. Nti nno gwe MC w'omukolo. Abayimbi bakola ki? Abayimbi bangi nnyo. Gw'olanga. Osooka kulanga Muganda. Olanga Omuganda. Kamulange. Kale. Kati DJ. DJ. Yakuba akayimba. Akayimba Oba kamento. Okitegeera. DJ. Kati yakuba akayimba. Mwebale kutusalako nnyo, mwebale kutulaba. Essaawa eno yennyini tugenda kubasuulako omuyimbi. Omuganda. Ng'ava mu kitundu kya Buganda region. Okitegeera nga musajja Muganda nnyo, weri Masaka. MC Bruce. Olanga Muganda, MC Bruce taliiwo. Omuganda ye Makubuya. Amanya g'Abaganda ogamanyi. Kale, abasebo ne bannyabo mwebale kutusalako, mwebale kujja kutulaba. Essaawa eno tugenda kubasuulako omuyimbi. Makubuya. Makubuya DJ. DJ Sabula. DJ Sabula, Makubuya. Makubuya. Uyo. Uyo. Abanya bwe nakisobogere nannyini mutwe gwe bakuba essasi ne kufeeri ne kugwako bannange nze mbadde mbuuza nti mbadde mu kalantiini ng'ekinimusa nkyalitumira mu ttiini ate nga nengoye zambala na jjiini abadde ne muganda nfune bajekeeni. Yoyo Muganda. Nze ndi Muganda, nze ndi Muganda, nze ndi Muganda, mbeera Kitegomba, mbeera Kitegomba, nfugibwa, nfugibwa dda ne mukolo oyo, ye mukolo waffe chairman, chairman waffe omuwa. Omuganda ye yasukka baaba. Kulo, kulo, kulo. Kaakati Oyo yabadde Omuganda. Omuganda. Kuba nawulidde amawanga ameka? Leeta omusoga. Kati kandeete omuki? Alanga omusoga. Omusoga. Basibo ne bannyabo mwebale kutusalako. Tugenda kuba n'omuyimbi ng'ava Busoga. Bamuyita omuyimbi Abooli. Oyo aba Musoga. Abeera gundi. Abamuyita batya? Abeera Isa Abirye. Tubasuulako omuyimbi mupya nnyo kuva Busoga. Isa Abirye. Mugoya, Mugoya. Mugoya Kajoba. Mugoya. Byonna oyo. Nabo Musoga. Abooli, abooli. Musoga. Musoga mwene. Nze Mugoya, nze Mugoya, mbeera Kaliro, mbeera Kaliro. Tuli maduma, tuli maduma, tulina enfunza, tulina enfunza. Omusoga mukubireko mugalo gwammwe. Gwe, ne bannaye. Kwata awo. Kwata awo. Leeta omulugwala, leeta omulugwala. Nze Mugoya, nimembooli, nimembooli. Kale, Leeta abasaba omulugwala. bannyabo, tugenda bakubako omuyimbi wano omulugwala. Omulugwala. Yo yayingiddewo. Mulugwala erinnya sirimanyi yoyo. Opiyo, opiyo, opiyo. Opiyo. Opiyo mulugwala ayingiddewo. Oyo Opiyo. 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 Kakati. DJ Pulo, DJ Pulo. Leeta omutoolo yasembayo. DJ Pulo. Leeta omutoolo, leeta omutoolo. DJ, tuleeta MC omuyimbi. Ha. Omuyimbi, tuleeta omuyimbi. Naye nga tuleeta muyimbi oyo, tusooka tuyiseewo obulango buno eri bakama baffe. Bw'oba oyagadde ebintu ebyakabinga bino, ogenda oteekemu ekigambo sanyukamu comedy. Okitegeera? Bw'oba oyagala ku muziki nga gy'owulira mu mental background, teekamu MC Kayingini. Bw'oba oyagala bakameramani abalungi nga bano, kubira MC Kayingini ajja babatuusaako. Essaawa yennyini tuleeta omuyimbi omulugwala, omutoolo. Okitegeera? Tuleeta omuyimbi omutoolo, bali abasinga bonna mubalabyeko. Omutoolo kati yayingirawo. Okitegeera? Abo. Abo. Musiibe mutya ne bannyabo ne bassebo. Bulungi. Mugyebaleko. Kale naawe gyebale. Mukulika amakubo. Tuyiseewo. Omanyi nze abooli nze ne munange ne muganda wange Akiiki. Eh. Bonna bonna gyebali. Eh. Tubeerayo eyo mpola mpola. Munange nali ntambula tambula eyo munange ne njangwa ku kisajja. Kisajja ki? Kisajja kiri emanga bakita kikayinjini. Eh. Kikayinjini nga talina kayinjini naye kayinjini atulya tuuka ekiseera nga alina kabaatule. Eh. Ye kayinjini. Nolwekyo munange MC MC sigenda kusobola kuyimba nina ensonyi kaŋŋende munange so sijja kugisobola. Soko jje tuyimbiremu soko jje. Oyo n'agenda. Ne bannange. Oyo aba afuddewo okitegeera esho eba ewedde bo tebeemenya okitegeera. Naye Yes. kati essebo Aha. tulako comedian omupya. Waki? Kayingi nabadda gwe muwulira. Obadde Oyo okimanyi? ayingiddewo kati. Kati kati tugenda maaso. Essebo. Obadde okimanyi? Mbadde- Ekyembe kiba kya bbeeyi. Essebo. MC Omuganda Eh. n'omusi MC omuki Omukiga. Naye bannaye bakuwa ekyonywa ku bbiiru yo. MC Omuganda n'omusi Omukiga banjawulo batya ku mukolo? Soko otunyonyole. Aha. Era omukolo nga gujjudde, Kayingira agenda kwanjula abagenyi babali bonna batudde, tusookawo MC Omuganda wanjawulo ku Mukiga. Essebo. Kiba kiri? Bwe kiba. Ate ogambe bajjawulo. Kati kankulako enjawulo wakati wa MC Omukiga ne MC Omuganda. Ndaga. Atandise okwanjula abagenyi. Eh. Bannange basebo ne bannyabo, Eh. mwebale kujja, mwebalire ddala. Guno omukolo gwa kitiibwa, buli omu waali atudde abeere mukkakkamu, ekyokulya n'ekyokunywa kigenda mumusanga awo. Eh. Kaakati Oyo Muganda. Eh, oyo Muganda. Eh. Kati ne wabaawo asituka mu ntebe Eh. ng'alina ayagala genda kwetawuluzaako emmanju, Eh. ajja wa MC Omuganda era namwongera. Aha, ajja wa MC Omuganda Eh. amwebuzeeko Kajje. obuyu we bukola ki, We buli. we bubeera. Jangu gwe Muganda, ha wali ositusoze kubuuza we buli. Kale bambi naawe gyebale. Eh, oyagala kugenda manju, itira awo bw'oti mpola, Ye kuba ye Muganda. Muganda. Essebo. Ebiryo biri ki? Bya mpola. Bya mpola. Okitegeera? Kakati situka Eh. ojja obuuze MC Omukiga Eh. yakola ki? Ah, yali ku siteegi. Aha, kati Eh. jangu. Era nzize kubuuza buki? Oyagala genda manju. Okitegeera? Eh. Kale bambi naawe gyebale. Eh, ono ndakunia. Aha, kakati ekyembe kiba kya bbeeyi. Kya bbeeyi. Bannange nze nnoonyeza omukyala wakuwasa ewange ewaka. Ewuwo. Omutoolo. Omutoolo. Ne mugezaako. Abo. Era n'omusoga naye nakola ki? Naabirye. Naabirye. Nakola ki? Wamugezaako. Bwe nagenda emutoolo oyo yali Akiiki abuwoli. Akiiki. Bonna nabagezaako awo. Bonna bonna. Kakati natandikira eno ku Muganda. Omuganda. Era Omuganda bannange Abaganda mwekubireko mbugalo, mwebale kuba bayaaye. N'amatovu. Mwebale kuba babbi. Ate Omuganda akaluwa ennyama. Eh. Newomukwatako bw'otoyinza okugamba okutte ku kiti. Ku kiti. Yee. Abaganda amannya g'Abaganda bagamanyi. Naalongo. Aha. Abo. Aha. Namyalo. Namazzi Nafuka. Nabukalu. Nabukalu. Bwe gatyo. Era nze Omuganda navaawo nga sikyayagala. Lwaki? Lwaki? Era nagenda nenkwana oyo n'amazzi. Eh. Nengamba kati kenfunye amazzi awaka nja kusenako nyweko ntwale ki? Ng'onywa bunywa waka. Awaka. Eh. Naye maama oli yamba kimmalako. Ng'omwana mubbi. Sabula emboozi. Omwana muyaaye. Kwasize. Mubeera Kasanga ti wano n'akugamba bannange tutuuse Muyenga, n'ogamba bannange kiki kino kye tuliko? Omuganda. Omuganda. Muli waka. N'oguma. Najja n'omulekereza akamezi omutwalo. Omutwalo. Osangawo omukene. Naye ng'ate nsobola okugulamu afu y'ennyama. Olwo nga yafumbye ki? N'alyoka akugamba munnange nadde entambula wali munnange mwami wange zaagudde. N'agamba kiki kino? Bayaaye. Bannange aliko ki bayaaye? Kazi bayaaye. Bayaaye. Nintuuka nimmuta ningamba kambeesonyiwe Abaganda. Bo. Bo, beesonyiye. Ne bagenda. Ningenda ku mutoolo. Akiiki. Akiiki. Abooli. Ate baba balungi. Fumita emboozi. Basufu. Basufu. Ba brown. Balina empisa. Balina empisa. Bakwata mpola. Naye kyeyamuntamya obwenzi. Ate omutoolo ne bamugenda mu laavu. Aha. Abamuwombeefu. Butereevu bw'atyo. Buwombeefu nnyo. Aha. Era bamutuuse mu kisenge asooka n'afukamira n'agamba nti no abooli. Ojja Akiiki. Mbadde nze ngambire. Eh. Lindamu okugyamu empale. Ehe. Mala okugenda okunaabako. Awo. Nga tutambudde nnyo. Eh, kati n'omukkiriza. Era Aha. n'agenda n'anaaba. Yes. N'akomawo. N'akomawo. Kati fumita emboozi. Aha, kati omutoolo mba nzizeeyo waka laava mbebejja. Yena ngenda okuwulira ekikukuta mu kisenge nga leero bannange, ate emmese zavuddewo, ate kapa mweri mu nnyumba. Okiwulira? Nkiwulira. Ngenda okulingiza wansi w'ekitanda, ndaba olusajja lwekwetula, kumbe yakoze eki? Yamuleese muganda we.